Tuli ku lifestyle Uganda mbele kutugoberera nze waswa Emmanuel tusinzira Kampala Uganda kubanga tuliziganya agamba chi Zain Yasin nkutumideko Lina Banks oliotya Ronashi mwina amanya amazibu ake ban oba ake ban anaye manya mazibwe nemba buzizako mwebala kadeke muwayo nemugoberera Uganda lifestyle nemugana lifestyle chane singa let's follow it up abagala mataka plots mujeba nange bulugudo kwezili estes twa estes etseda come on board tubaguze plots look for me nonya ku Facebook page yange ya Emmanuel Waswa njia kuwa my personal number njia kuwa business eza mataka that's it so zino msambuzile mu chenda muka gangaga munana atano mubili yu namba ya simu njia kuwa kwa kusonga za internship kari omkulu John Black Kasada, alavi kalole kede miaka kumi okusinza kugava mu Amerika. Miaka kumi ngataze mkulinja mu Amerika. Onagena kuwa yegase ku Irene, agena kuwa yegase ku Maureen, ne Mariachi. Mbano, batu ukani basama sama, ne male moku kukugiri ya wali batute, ugundu kakadanga baba gubieyo. Kati ono visa ya baji revoking, revoking visa kwe kujisika. Ibadi bajikuwa dene bajinalifai ngomani bajisazamu one songa ya vude kuchi abada ina show yagena na kuba show last year mu America neba nunji abada ina show endala this time around ngagenda kujikubira Chicago agenda abayimbire ebivule ebyenja olu America bamwanga denyo ne bamuinviting adeyo ndozanga mgo kutana ngente katika zona ziwende ono promoter Baker yabada mpangisiza omukwa promoter basinga tola bayimbi mu America yo ne bakanya nusuru 10 mu bitano olwa dollar bulisho olukumi mwe bitano lwa dola we bukadde amanyi sente bukadde nga mukaga kale mubalirawo roughly mukaga bitano kitundu wetu yetu batuli yao ono ni bakanya jukida abayibi bafaye bavudde ono bageze mwezi nsi baba tibagenze kola because baswa kusasula musoro bagendera mateeka gagama nti ngenze kuchalira gundi olokuba nti Baker mutuze wa America yakoze sa omugongo gwe n'ebiwandiiko bye n'abagamba nti John Black oba John Kasada ajja kunkyalira mu America kubeerako nange eno naye nga yalagenda kuyimba kakati bannayuganda bannaffe era abayimbi banneyo ande wano bavira ku mulamwa bintu tubyogera bulijjo kati ndo zamula ebivuddemu abayimbi wano tebanyolira ku ndagaano zaabwe omuyimbi wa wano ye muyimbi gwoba kakaddeko n'afuna mwaka mu kitundu n'azza ssente zo asoko muwa neno za chini chikina kuwa cha kuhiga. John Black afuna abayaya abalala mu America. Bamu gamba fetu gina kuwe kumi mbili. Tukuetaga Texas. Juki lori ya mgambi. Mkuwaka asachido nenda gani ya guwada. Ogenda Chicago. Bano wa mgamba akabili wekari. Texas akadola. Geno haka taga tamu. Gobu kandengamu safu plasi webuli yao. Na ya galo kwe furida Baker. Na mgamba Baker njagala bili bisatu. Izadola, izibadi lukumbita na yoke demu lusambo, lukua funye diwe nuji. Baker ya loo zanti mitu ya kusaga. Atenga wanawade mwumeta gambu wangu, no kusinga Baker. Baker ya soko sasura John Black, ya loo zanti mitu ya kusaga, abu John Black tagenda bila mu America. Kumbo umia agenda mu America. Baker chiyako zee, promoto mu America, adasa zo kutuwa John Black. Na kuata esimu, na ajikuba muimba seya Amerika ya Uganda. Na magamba John Kasada, anti kimanya gabira galio, mwikumanyika John Black. Mumusazemu ntirwachi yabalimbie tagenda kujja kuchala enajja kola jukira wasaba visa ya kugenda kuchala omuya yakubye simu abagambye oyalimba visa je yabasaba njiwamu ajja kola mu America Baker akube simu mu camp mukwembase okulira John Black munyo ata America barua abazungu te barua nga bakwata visa John Black nga bagisazamu n'emyaka 10 bali teri kudda mu America ndozo labi omulugube omululu ndoza ya ekigambo kye kirala kyinza okukozesa ekirungi obutali bwensimba obujudde abayimbi baffe abawano n'abanna Uganda ebizibu byetufunye mu ekyo ekintu those are 10 years teri kudda mu America oyinza obutanenya Baker ku kikolobera kye yakoze. This is business. Omuntu akute sendeze. Kaza chido, kaza chido. Ziba shonga satu. Zenye bitano.
bwebukadde bwa 10 na omeka omyabu teke dofune musaziza mu muandise endagaano. This artist bemulaba bwajja ku show notamwa sendeze embanga matekera kana milioni 2 nebwebe bule mitwala 5 omime enzo gano linya ku stage ngatona mu sendeze wachi ni makubira ebintu yenga ali ku chimutu atesa milioni 2 mbata no gambe beba imi bawano zembera zawe kati omusajja akusaka take devil chimu akuteke devil chimu biru kuyenyo nyibichi byonna akase shida akakuteredde okafiseo kati atomu efuli doloko ofunye second deal ndozo kino kya kuiga kya manyi eri abayimbi mu ina generale bowe simbu kintu kikulu kubaka takase shido kano badoja kalya guno omwaka no mwaka ogujjo kafune no mwaka oguddako ne kati bwagadde okulya ebiri ebisatu ebiri ebi enkumi ebiri mu ebisatu bebiri endala kadadezo wana uzika ngofiridwa ni miaka jio 10 bintu sibi yangu so bwato yu mkulu John Black wabuzi waliko ayole kendo buta damu Amerika singati wabawo chichukamu okusenzira kuchiriwo nze waso Emmanuel gwebali joko wanga mtu gwebali.